Faustin Masaba ne tumubanje tannaba kubanga akola ki ng'alabikako mungambe banne nti ebintu bineno birikiria tuberenga tukola ki nga tutandika so Masaba tetunaba kubanga tumulabaka abasajja bamukwata abasajja bali eyo bakyamutulugunya Uganda ffe bakyamutulugunya muyina okubeera nga bannange mwongera okutambuza muganda waffe oyo kyayitamu kyonna si kirungi kyayitamu si kirungi bana abasajja okubeera naawe ennaku kati zisoba mu 2 nga abasajja bali ne muganda waffe nga bamulina ennaku zisoba ne mu 2 kati muganda waffe Faustin Masaba so twongere okumusabira abeerenga akola ki tuberenga tuddamu okumuuliza obanga ava mu mikono gy'abasajja abo twongere okumubanja so mbadde sinza kutandika video eno nga sinnaba kwogera ku muganda waffe Masaba ennaku nno kati ziweza 22 okuva lwe bamukwata ejjo wabaddeyo gundi bagiyita batya habeas corpus application eyoko ekyo ekiwandiiko kooti ebeeragira abasajja aba security nga bayina omuntu eyasibibwa ebeere balagira nti mumuleete mu mateeka so kooti ejjo yabalagidde bamulete mu mateeka ne babadde tebamuyinaawo oba ki ekyabadde kigenze mu maaso ne bagamba naffe tukyamunoonya katwongere okunoonyereza katwongere eggiro kino naye nga tukimanyi bulungi nti abo baba bakyamutulugunya so ekiwandiiko ekyo kiba kiraga musaba kooti kati nga olaba high court ne mugisaba nti omuntu bwati ne bwate yakwatibwa tulagira abasajja bamuleete ekyo kiwandiiko ekyo bwe kitegeeza so muganda waffe ne babagamba nti babaweemu paka ku lunaku olwokuna so olwokuna tulinda abasajja bano babeere nga bajjewo muganda waffe Masaba nga bamukola ki nga bamukomyawo oba tubeere nga tukola ki nga tumulabako kati ntandikire ddala ku nsonga eyandeese gwe nasharing nga busharinze video olunaku olwajjo nga bwe mbagambye eddoboozi lyange lifu era mmaze wiiki namba nga eddoboozi fu nakati likyalifu naye mbadde nina okukola ki mbadde nina okubaako nange mbadde nina okubanga ngatta eddoboozi lyange kwaba bataddewo amaloboozi gaabwe bali tusomako mu byafaayo nti tetwasirika nti naffe twakola ki twaliko kye twakola nga kabaka awambiddwa twaliko kye twakola nga kabaka ali mu buki mu kyonna kyalimu kye tutannaba kutegeera bulungi y'ensonga lwaki twogera bali tubalira ku bantu abayogera ne bagamba butuufu batokke yayogera yateekayo eddoboozi lye Obuganda nga buseerera nga buggwawo nga bufa waliwo abasajja abateekawo amaloboozi gaabwe nange nja kubambalibwa kwabo abasajja kyekinzijeyo olunaku olwaleero nga n'eddoboozi fu ne ŋŋamba nange kanteekeko eddoboozi lyange bino tebimala gagenda kati olunaku olwajja omunnange nabadde ndi awo nendaba olukiiko lw'abataka nalwetegereza sitera nnyo okulemera ku nsonga oba ku nkiiko n'enzigoberera naye luno olukiiko lw'abataka ba Buganda ddyo nalwetegereza bulungi nendulabira ddala bulungi nendaba byonna byonna ebyabadde bigenda mu maaso nembyetegereza bulungi nga nnoonya mazima nayokyeza data wange yenna network esuula bwegira tujja gendera awo wenna naaliko era osooka oŋŋamba oba nkyalikirya nayokyeza data wange yenna neneetegereza nga njagala kwetegereza ekintu kitambula kitya ani alimba waliwo alimba kati twakizudde ow'ekitiibwa Charles Peter Mayiga waliwo kyakweka waliwo ekitali kituufu actually kyekyanzijeyo n'okunzitayo waliwo ekitali kituufu era baganda bange mwenna abali kuno oba oli Muganda oba toli Muganda yongera okubanja Ssaabasajja Kabaka ngenda kwogera mpola lwa nsonga mbagambye nti eddoboozi fu waliwo ekikyamu ku luno nakkiriza nti waliwo ekikyamu musharinge video kakati nga tetunnagenda wala kubamba gambye si baganda bokka mba mbanja bannanga abantu baagala Ssaabasajja ninawe nabadde era olunaku olwajjo diringanga bbaala naye bakubirawo music nze mbeerawo nga ntudde kakati ababaddewo batoolo ba western baki naye bakubye ennyimba zinene ez'Akabaka ez'okuzina amaganda bannange vibe nekwata abantu ne batandika okuzina naye nga ndoozi yabadde ng'Omuganda nabaddewo omu ate nga nze sizina kwe natiiridde ne ŋŋamba banne Ssaabasajja Kabaka ono buli muntu amwagala y'ensonga lwaki tetujja kukkiriza abantu bagenda kuzanyira ku Ssaabasajja
Tetugenda kukkiriza abantu bafumba bibozi. Tetugenda kukkiriza muntu yenna kuteeka kabaka mu buwambe. Kati ejjo nze obwedda neetegereza ate owa kamera yabadde mulungi nnyo eyabadde mu mukolo ogwa Buganda. Obwedda amini mwolwo olukiiko. Obwedda atambuza bulungi kamera n'agitunuza mu bataka. Naye gwe weetegereza bulungi nnyo face expression z'abataka. Abataka batandise okubuuka Charles Peter Mayiga Katikkiro. Batandise omubuuka balabira ddala kati abafumba. Obwedda babatunuzaamu nga bamutunuulira bati ali mu kwetottola, ali mu kulimba, ali mu kubabuzaabuza. Basajja bakulu naye nga ali mu kubabuzaabuza. Jjukira abasajja ba profesa abasinga obungi bonna babadde batudde omwo bonna. Ninamu ne bennadde manyi nga bo ba profesa bituufu ate nammwe mubamanyi. Bamutunuulidde bati nga balaba alimba. Omanyi abataka nabo b'amaanyi. Bataka b'amaanyi. Abo Katikkiro tebamulabamu kuba kuyisa gundi mu kisero. Naye kati batandise okumubuuka ne bategeera nti nno omusajja akola ki? Alimba. Ekisooka kya byonna, baganda bange, Ssaabasajja Kabaka ffe twasembayo okumulaba. Olunaku olwaddirira enkuuka lwe twasembayo okumulaba. Ssaabasajja Kabaka ng'atambula ku magulu ge, ye yennyini ng'omuntu, ng'ayina amaanyi, ng'ali kiriya. Then mu nkuuka n'atajja ne batugamba mbu nno bamututtewa agenze ku medical check-up. Gwe wenna omuntu aliyo ng'omanyi medical check-up tebibeeranga bw'onoogamba mbu nno afunye emergency ne bamuddusa, bamututte kakaaba, bamututte kaguddeyo, taasulewo simanya taakeese. Bw'ebeera medical check-up nange batoke gwe mulaba ndi waneeno nga ndi bulungi nnyo nga bondaba nsobola okugenda ku medical check-up. Bwe mba nninamuko embeera badde ntawaanyi oba bulwadde omusawo asobola okuŋŋamba nti munnange ojja kudda oluvannyuma lw'emyezi 6 ndabe bw'onooba otuuse, oba oluvannyuma lwa myezi 3 ndabe bw'onooba otuuse, oba oluvannyuma lwa weeks ndabe bw'onooba otuuse. Kati nno kyekya Ssaabasajja sharinga video. Ssaabasajja Kabaka era naye baamugamba ng'omuntu omulala yenna katukuwadde medication genda ogenda kuwona, naye era oddanga ne tukkeberako. Kyekyatwala Ssaabasajja. Era Ssaabasajja Kabaka tumubalira mu ba outpatients, tetumubalira mu bano abali bedridden nti ali ku kitanda nedda. Era waba wakugamba nti Ssaabasajja ali bedridden, omanya yabeera yamukubye empiso y'obutwa oba ayina ekintu kyonna kye yamukubye. Ffe gwe tumanyi yagenda ku medical check-up n'ojjaka kangeze ne bakkeberamu cardiovascular system, ne bakkeberamuko respiratory system nga yekatossa bulungi, kati omutima gukuba bulungi. Kati lino eddagala we liba teryakola bwe kitegeeza lino eriba teryakola bulungi katugatteko lino. Kiba kitegeeza Ssaabasajja ava gy'abeera n'ajja mu ddwaliro n'addayo kaakati ali mu position entuufu esobola n'omukwata video kangeza aweereza bubaka oba omukolo gonna oguli waneeno mu Bwakabaka bwe. Asobola okukola video, musobola okukola video oba mukuba ekifaananyi. Ne mumukuba ekifaananyi Obuganda ne bukakasa nti mu butuufu Kabaka gy'ali mulamu bulungi, Kabaka tali mu buwambe. Naye kye twebuuza, abakulu bonna abatambulako ba photographer baabwe, ba journalists baabwe abatambula, ye Kabaka gwatambula naye akola mulimu ki? Ye aba atambulidde kukolako ki? Ne bw'aba agenze mu ddwaliro, ne bw'aba agenze wakuba n'ekifaananyi ky'okuddwaliro kiba kirina okubeera professional, eky'omuntu omukulu oba mukitegeera, so atambulirako. Kaakati ono atambulira ku Ssaabasajja, ye yagenda kukola mulimu ki? Lwaki obubaka bwa Ssaabasajja Kabaka bonna mugasima bwayise mu gundi, simanyi obubaka bwayise mu buwandiike. Mmwe temusobola kukiraba nti abantu bali ku bunkenke ne mugamba Ssaabasajja nga munnanga abantu bo b'okulembera bali ku bunkenke. Kati siima, twagala osiime, at least tukwateeko video. Bw'oba oweereza obubaka bw'omukolo bwe guti ne bwe guti bubeere mu video. Ekyo Charles Peter Mayiga Katikkiro tasobola kukikola. Lwaki tosobola kukikola? Kyogamba tosobola kunnyonnyola mukamaawo n'omugamba aliwo obunkenke. Kubanga abantu bonna abakulembeze ab'essa bwe lityo wabeerawo obunkenke, bafuba okulaba nga bajjawo obunkenke. Museveni mumulaba olumugamba nti walwadde, newe muba mulimba olumugamba nti yafudde. Kyakola nga era artist abaako akakolo kagendako
neguwa mukolo gwa kugulawo latrini agugendako asobola obbalaga nti wendi gyendi asobola okudisapprovinga abo bonna abadde bagamba nti mulwadde asobola okujjawo obunkenke kati ne ku Ssaabasajja bwe kiri Ssaabasajja Kabaka afugira Uganda yonna kubanga awatali Ssaabasajja Kabaka awoyinza okulaba ensasagge lwaki yabeereyo ssebo ne mutasobola de n'okukwata ka video singa abadde ku kitanda twandigambye nti Ssaabasajja Kabaka ali ku kitanda tebamukuba bifaananyi naye omusajja atali ku kitanda yadde n'okumukwata ng'ali mu mboozi ati lisyanyumyamu waliwo ekitali kituufu waliwo ekitagatta baganda bange nze mbabula waliwo ekitagatta mwongere mu banje waliwo ekitagatta wano kyova olaba Charles Peter Mayiga adda atulimbalimba nga buli muntu amutunulidde amulaba nti kati alimba Charles Peter Mayiga Katikkiro alimba atandise okubuzaabuza atandise okupalapalanya kyetwagala si kubuzaabuza kyetwagala si kutunnyonnyola kyetwagala si bigambo tetwagala kunnyonnyolwa bigambo twagala okutuwa puruufu nti mbutuufu Ssaabasajja Kabaka gyali ali bulungi ate puruufu eno tetugenda gisaba muntu mulala ng'oggyeko Katikkiro Charles Peter Mayiga ate abantu bagenda kukambuwala nnyo kambabuulire abantu bagenda kukambuwala nnyo Charles Peter Mayiga Katikkiro bw'onootandika okubanga ebintu obibalaatiramu ng'obalaata abantu bagenda kambuwala abantu kati bakyabanja bubanja na bigambo n'abantu bajja natandika okubanjisa ebikolwa just because ebintu obibalaatiramu ng'emazima Katikkiro ebintu abibalaatiramu twagala tubeere serious ku nsonga eziri serious ebyo ebintu ebyo by'okubeera awo n'obeera n'opalapalanya awo n'obeera mu kalukalu awo ebyo ebintu tebikyakola guno omulembe tebikola omulembe guno gwakyukamukko newankubadde protocol z'okuba zaali ndala naye ebiseera ebyo tewaaliwo social media kati ebintu bingi ebizze biyingiramu eno era kiba kitegeeza aliwo ebiba birina okukyuka ezo ensonga zakatwesirikidde simala Ssaabasajja Kabaka tebamukuba kifaananyi lwaki tebamukuba kifaananyi omuntu akulembera obukadde n'obukadde bw'abantu lwaki oba tosobola kukola update ezitegeerekeka bw'aba yagenda bweru kiba kitegeeza every week why update ate nga update eriko proof si kutubuzaabuza kati abantu abagamba nti n'omusajja baamuwamba awe babeeredde abatuufu Kabaka baamuwamba we babeeredde abatuufu awo bamutambuliza ku ntoli be bamanyi ddi lwanaayogera ne lwataayogere lwe bamanyi ddi lwanaaweerezaayo obubaka ne lwataabuweereza obubaka abuweereza atya mu vidiyo bamukuwandiika baagala nnyo okuwandiika kwa tetusobola kutegeera tusobola nakuba na puruufu nti nno oba ye yawandiise naye ng'ate asobola okukola vidiyo asobola okukola ne mumukwata bulungi omunnamawulire bulungi n'amutuuza mu kifaananyi bulungi n'akola vidiyo ng'aweereza obubaka bw'ekintu kyonna ne buzannyibwa ku BBS ne TV endala ezisigadde naye ebyo ebintu byonna Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga ebintu bimulemye okukola ebintu bimulemye okukwasaganya ebintu bimulemye okukwasaganya ze kugambye n'abataka ababadde beefuula mbu bino ebintu bya social media kati abataka nabo baabuuse sebo omutaka yavuddeyo n'abuuza kati ffe abeesobola tetusobola kugenda ne tulaba ku kabaka waffe n'amubuzaabuza kakati nno munnange bw'onoogamba ogenda omulabe Ssaabasajja Obuganda bwonna tebuggwereeri ate tugambe mbu ffenna tugenda kale wabeereyo abataka nga 5 bagende bamulabe ne babeera 10 bagende bamulabe lwaki tobakkiriza bagende bamulabe kiba kitegeeza waliwo ekikyamo wano waliwo ekikyamo baganda bange mwongere mu banje Ssaabasajja bano abasajja kubanga mu abasinga ebintu bino temubitegeera mugane mulooza mbuno zino ngero bino ebintu bisoboka bino ebintu bibeerangawo era byali bibadde osigwe ogusooka abasajja nga gwe muyita Ssaabasajja bo bamufugira ku ntoli zaabwe abasajja ne bamuwamba ate abasajja ne bafuba okulaba nga bamumaliriza ono tomumaliriza nga muntu wa bulijjo mbu leero juuzi mpola bamukwata mpola naye ekyo tetugenda kikkiriza Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga with immediate effect twagala puruufu Ssaabasajja Kabaka ali kuki tetwagala kutunnyonnyola twagala puruufu Ssaabasajja Kabaka ali kuki
kuba kati bino ebintu bigenda kuvamu okubalaata. Twagala kumanya Ssaabasajja Kabaka ali kuki. Eyagenda yeetambuza ng'atambula bulungi. Ye medical check-up yali tasobola nagimalako lino lyonna ebbanga. Singa era yakomawo dda. Ati si bamusuubiza olunaku olulala olw'okukola ki? Naye kati bali kuffe batubuzaabuza beegasse ne Nakyemalira Yoweri Kaguta Museveni bali mu kubuzaabuza Obuganda. Banne buli omu aveeyo ayogere n'aboogera mwenna tubeebaza. Okitegeera tikyalumbuye zino emboozi aziremeddeko nnyo lwa nsonga tosobola kuleka Ssaabasajja Kabakawo n'agenda bw'atyo bano abasajja abatamanya ngamba ne bamutwala we bato beegasse ne Nakyemalira mbu bamumalirize kubanga omaliriza Obuganda buno babufuuse Bwakabaka bwa Museveni bonna Uganda yonna babufuuse Bwakabaka bwa Museveni. Gwe ddira Obuganda obuteeke ku ttaka. Okitegeera ddira Obuganda obuteeke ku ttaka. Ate nga tulaba nti Abaganda mweyongera okutya. Ababanja Ssaabasajja mweyongera okubanja kubanga amazima amatuufu waliwo ebitali bituufu. Ensonga ezigenda mu maaso zigatta. Ababadde babanja Ssaabasajja Kabaka nga basinga obungi babagamba temuwuliriza bibuuzi bya social media. Olwaleero n'abataka bennyini ababadde babiyita ebibuuzi bya social media batandise okwekengera era bagamba nti Katikkiro waffe nga byayogera tebikyagatta, nga byayogera si bye bya bulijjo. Lwaki omuntu atuuka n'agamba nti tweteekemu tiketi tugende tulabe Ssaabasajja Kabaka, gwe n'ovaayo n'ogamba temukkirizibwa olw'ensonga bwe munaasaba okugenda okumulaba bannayuganda bayitirivu nnyo abajja okwagala okugendayo. Gw'oli akugambye nti ayagala kugendayo ye ku lulwe ku nsimbi ezize ezitavudde mu ggwanika lya Buganda zotajja tugamba nti teziriiwo. Waakiri gwe bateekemu ekirowoozo nti abataka bawulira nga musobola nga mwandisobodde okukwata mu nsawo zammwe mweteekemu tiketi obawe adresi webagenda okutandikira nti Ssaabasajja eddwaliro lyalimu. Batuukeyo bamusangeyo kale bajje baswaze social media ababyogera babagambe nti abaayi byemwogera bibuuzi by'amalwa. Omusajja ekituufu gy'ali ajjanjabibwa oba baleme okumusangayo nabo bajje bagatte eddoboozi lyabwe ku lya bannayuganda bagambe nti twagala okumanya ekituufu omukulu ali luddawa. Ne buli lw'obeera mu mbeera eyo ey'okubuzaabuza n'abataka n'obagana okugendayo kaakati kitegeeza nti Kabaka wamu owuninga gw'omuyinako obuyinza wekka. Kitiisizaamu abataka nno omukulu Ssaabasajja yabawa obuvunaanyizibwa obwo beebuuza nti kati bo bakola bata emirimu gyabwe ngeyawa obuvunaanyizibwa omukolerako emirimu egyo taliiwo ng'ate tebamanyi gy'ali era nga tebamuwuliza. Kitegeeza nno nti Abaganda mweyongera okweraliikirira waliwo embeera etali ntuufu ku bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. Okwogera kyekikunyumira gwe mulimu gwo naye nga lifudde naye era we lidda tutandikira we twakomye ne tubanja. So buli muntu yenna ate kati twagala n'abantu abalinamukko ku mannya nammwe mutandikiraawo mubeere nga nammwe muteekawo eddoboozi lyammwe. Twakirawe kati abagundi banaatera okwegugunga abataka banaatera okwegugunga era singa weeyongera omwezi gumu nga Kabaka tannalabika ojja kuwulira ekigenda ofubutuka mu bataka. Bataka si bamativu bakoowumukko. Si muntu kujja eri n'ayambala obugaalubindi we n'ajjawo mbu kati yababuulirire bali bapulofeesa baba bategeera bakoowumukko. Kati twagala n'abantu abalamu mwenna abalina amaloboozi adde beesudiya nti nomwagala nnyo Ssaabasajja badde mumuyimbira ennyimba lwaki temusobola kudimandinga nga mudde eri ne mwesudiya nti nomwagala nnyo Ssaabasajja ate ffe ne mutuvumirira mbu simanya ffe kati ate mugenda ne mukisiba ku Nuupu. Nedda nze wano sinaakwambala kakofiira ka Nuupu. Mugenda ne mugamba ababanja ba Nuupu abanja baki ne bwe mbanga ndi wa Nuupu ng'omanyi kuliko lwenzija nga sibyendika ebyo nga leero ndi Muganda yennyini nga kyekindeese. Ate era n'owa Nuupu asobola okubanja n'omusiraamu asobola okubanja ne bw'obeera wa Nuupu n'obeera wa NRM osobola okubanja nga bw'oli. So temulowooza mbu nomugenda kikozesa kino ate okukuba Nuupu mbu olwo tusirike olw'okuba ne pate yaffe tugyagala nnyo. Nedda ssebo.